Awe wao, nkulamusiza kwa mukwano gwange, atene nkwebaza, ntuwebale kulafubana. Webale nyo, webale dala, webale kola, omukozi, nkwebaza. Mwabavudde ku mirimo, mbakulisayo, atena mwe abetegeka okugenda, mbagaliza kaseera akalungi. Mwe abasubscribe nze, ate mwe mbeba saka nsuso. Abafuddeyo okusharinga n'oku attendinga buli skill yonna yonna gye tuleeta mbaagala nnyo nnyo nnyo. Ntumirako mikwano gyange ate mmwe abegasse pro family yange negata ku yammwe mufuse baaluganda Alex Masaba wa Masaba and Sons Property Consultant oyo nno ngasangibwa Kawempe kutanu kuchizimbe chibaita Chondwa Plaza. Oyo nno bomutukira kubyettaka ne kubyebizimbe oba omaliriza buli kimu. Mikwano gyange Erina nkwagala nnyo Shalom, Sherina, Shira, Dalton n'abayizi mwenna aba Hiba Junior School nti mwe muli ba kabi. Eyo nno mpiseyo buyisi. Onnaku olwaleero nzize ne skill eyokukola Bagiya nga tweyambisa nno kawunga ka mwogo. Omukulembeze omu emabega kaawo yatukubiriza okulima muwogo n'okumulya. Kale nno mu ngeri emu era mu bufu bwe bumu brand media ezze ne skill eyokukola Bagiya awoomera abato n'abakulu nga tweyambisa akawunga ka mwogo. Oboolyawo n'ebirungo ebirala nga batunaalaba. Obadde okimanyi nti ebintu bye tubuusa amaaso muvubuka munnange bye birimu sente ate n'abangi kwe mwasomera. Nno bwe mumaze okukulamu ne muvumbavumbamu ne mugamba mpi ebyo bya tebifuna bya wansi ate ne oboolyawo ne mukaaba emirimu ne tukaaba emirimu kankyogere bwentyo. Ke kaseera tuddemu twekube mutima tulowooze ku ebyo ebisobola oba bye tusobola okwenyigiramu okufuna sente nga twongera omutindo ku ebyo ebirimibwa nga twongera omutindo ku ebyo bye tulabanga ebitali bya mugaso. Wano ku brand media okuva lwe nfunye emikwano gyange mmwe abampuliriza tujja kisobola. Bino bye bijja okwetaagisibwa kusookera ddala otwa kubanga olina esefuria olina n'omuliro n'ebutto ebyo nno ndowooza nabe sani byogeddeko ebibadde biri obvious. Ekifo mwogenda okukolera otwa kubanga kiyonjo naawe wennyini nyini agenda okikoleramu oba agenda okutegeka Bagiya ng'oli muyonjo sijja kumenya kanana akataanu nti oba enjalo zisale engalo zinaabe obeere muyonjo obikke ku nviiri ebyo bya bulijjo oba era nsuubira buli omu abimanyi. Tugenda kubeera n'ebikopo bibiri ebya Cassava fula tubeere ne ekitundu ky'ekikopo ekya soya obuwunga bwa soya ekijiiko kimu ekya sukaali tubeere n'ekijiiko kimu eky'omunnyu tubeere n'ensaano y'entangawuuzi emu era mabega ku maaso awo njababulirako engeri gye tuyinza okutegekamu ne twongerako omutindo gw'entangawuuzi. Tujja kubeera n'ekijiiko kimu n'ekitundu ekya ekinzaali ekiganda nakyo kijja tukolera n'amazzi giraasi emu yegenda okutweyambisa oba gye tugenda okukozesa okutegeka ebirungo ebyo nga bye mbyogeddeko waggulu. Okusookera ddala teeka ebyo byonna birina bye njogeddeko waggulu akawunga kamwogo soya sukaali byonna obiteeke ng'obisengejja ng'osengejja ng'oweyambisa akasengejja oggyemu empulunguse oggyemu obukyafu naddala akawunga kamwogo ako ketugula mu maduuka katera okubeeramu obukyafu ne soya atenda okubeeramu n'obukyafu n'obukyafu bwonna bwonna obuyinza okuba nti oboolyawo bugenderamu kawunga mu Bagiya waffe
Inata lumida, nata bako na chile. Abina beranga mulungi. Mumaliriza au, mikisinga, obatabula mpola mpola bo. Iwamu amazi, girasi ya mazi, eriji tuwa yogedeko. Iwamu mpola mpola bo, tabula. Bo iwamu mpola mpola bo, tabula. Mumaliriza au, okso, nena amazi go ino koze sagati ya okubanga tega nyogoga, atenga tegocha. So, nga gas kasususu. Kati yao nakanda, edo ya fe, ojikande eberenge ejiri deda. Wenjoke la kukuja, awasisi vacha patimu vamo chimanyi, vamo vamo chitegira. Oso wolo kuteka mu, oboso wolo kongira mu ekinzali, bobango kusinzi la kukala juu ya gale veyo, ya bagia, guya gendo kukola. Mpaka, nga do ya fe, oba, biokanze, bifu kidedela nga bili soft nga bigonvu. Aono mkasera ako, oinzo kubango otege sebulu unji, buto wa fe, mtade kuchoto, kukalai, hii, funaka vera. Tatuge na kwe sa chuma, kubango boli yao, tulimu kutandika, tulimu kutandikuwa ndoza, ntituge na kwe ya misa resources ezi tuidanya. Funaka vera, otekemu do ya fe onyige, ngabuwa iwa mosefulia. Mpaka bagia wafe, guwana gwira mosefulia osike. Mpaka angafuse brown, golden brown. Mujemu oteke kukatimba aturuke. Oba avemu oil, oba avemu buto. Aono chidirida kwe kuteka teko bulungi, wogendo kuta bagia wafe, omuteke mkonteina, atuluke bulungi, avemu buto. Echidirira, kwe kupakingo bulungi, oteko lebo yafe bulungi, ngabwe nabayi giliza walimu mamabegako, no kumakitingo boli yao. Bagia. Evi fobinji njube soyo kutuaka kutuweka mbagia wafe, uge tukozo waka unga kamuogo, oinzo genda masomero, masomero manji, akakwe tolo dao, amaduka manji, akakwe tolo de, noteka mungo sibye kabisa tu baka abitano kusinzira kubusobozi bw'abaguzi abakuliranye oloza onasukao nedda mbagaliza kisera kalunji mwebale kuuliriza mwebale kubera bayizi balunji tusinkano lunaku olala mubere bulunji mweraba.